Basebo ne bannyabo, totya kutukubira ku ssimu, oba oli mwami oba oli mukyala, wonna woba oli, ffe tujjawo ne tukutuukako tetufunira omubeezi. Yono omwana muwala agenda kuba wakooye enyanjula, amannya ge ababuulire ebisingako awo, naye tosubwanga puroguramu eno, tokyusa kalimiko. Njagala nsooka embalageko katono ku bifaananyi bya mwana muwala ono, mumulabe engeri gyamudulamu, entambula ye. Nga nze amannya agange yenze Ssenga Mutuuza, atuuza abangi, buliridde abaana bangi bafuna obufumbo bungi. Katono nnyo kansooka embalageko ku bifaananyi by'omwana muwala ono. Baby watuula, tolinawe wakyama. Baby watula, tolinawe wachama. Abo bakulabako bagamba wabasukako, nabo balemerako, katubasabeko nga sekoko, nange nabasukako. Wati mama bulamu nawe watuula nnyo, kulayini baddukako wasigalako. Ekindeese wanene kubukedde kuba noonya olwala banaye kansooke neeyanjula. Amanya gange bampita Lunkuse. Lunkuse ab'eggomba mummanya, okatawuni musasika capati omumanyi, maze nentuuka munnange. Ekindeese bannange, love embonyaabonyeza senga. Muwala, love ekubonyaabonyeza. Kati muwala weesiga, otuuse, otuuse ku kitebe kya love ekisibuka. Munnange, mumuwulidde amannya ge ye Lunkuse. Munnaye Lunkuse, aha, tuwulire, twagala tumanye onooli akwetaaga ayagala amanye ebikufaako. Oyagala musajja nga kika kirunkuse? Njagala omusajja, ate nno nno ebyange byo byanjawulo, byanjawulo, byanjawulo kuba noonya abalala. Muwala. Kuba nze njagala omusajja nga mulema, ng'ate alina eriiso limu, olwansonga omusajja oyo omulema, kale aba si mwenzi nnyo. Baneesenga bankuluusanyiza. Ah, aba kino kikazi mukikuba bana, embwa eno nagikoowa. Senga babateeka so munzigireko. Munnange mwana muwala, mumulaba, bamukuluusanyiza bangi, naye nammwe abasajja mulimba. Mwana wange, otuuse, omusajja gw'onoonya ojja kumufuna. Yongere obattottolere ku biki by'oyagala ne by'oyiseemu. Byempiseemu bannange, nasooka nembeerawo ekyotera. Kasimu oyo yanzaalamu nansuulaawo, yanzaalamu abaana 8 nansuulaawo. Waliwo musa oyo wa booda gwowulidde ŋŋambako, naye yanzalamu abaana babiri nga kuliko abalema basatu, mpozi babiri, ne sorry, abaana babiri nga kuliko omulema omu. Kati waliwo Kagwa, Kagwa waliwo ku Stenseni ng'okkirira ku luzzi lwa Muzeyi Mariko, naye yanzalamu abaana basatu, bonna ne bafa. Kati abasajja babadde nga banneewala bannange, naye neetaaga omusajja. Abali ku Bukedde TV, neetaaga omusajja nga mulema, njagala tribe, njagala nga mudaama, kuba nakowa abasajja abeeru. Kati muwala, kiki ekikusikiriza okwagala omusajja omulema n'okuba nga oyagala tribe ye nga mudaama? Nga wenkunyonyodde senga, omusajja waaba mulema kimuzibuwalira okugenda mu bwenzi, newaba agenze mu bwenzi n'omusango oba muloogi tasobola kuddukako, omukwatira awo. Kati n'ekirala, nze okwagala omudaama, abadaama baba baddugavu, ate kati nze olaba neyerusa. Kati nze mba njagala tuconnectinga omuddugavu n'omweru. Nera muwala, nkulaba ekizigo okinyiikidde. Muwala, ekizigo nkulabye okinyiikidde, naye muwala, kati watya wegunze nga munange singa mutuuza, wate ne wajjanga muganda, onaamukolera ki? Abaganda bayaaye, ng'amanya genkunyonyodde gonna baganda, naye bankulusanya bandekawo. Abaganda bayaaye, nakoowa. Abatulaba ku TV, bawe enamba yesimu kubanakunoonya. Yes, abatulaba ku Bukedde TV, mpozi kyenerabidde okugamba senga, omusajja njagala kutandikira ku myaka 82 okweyongerayo. Nakowa abalenzi abato, nako obuvubuka obuto, 82 okweyongerayo. Kati njagala wamma asiimye, abali ku Bukedde TV asiimye, kuba ku namba eno wammanga eri 0752 12 11 20, ojjo neerondere. Wanje. Njagala gamba mbwa gwe Kasimu, wansuulawo ng'olowooza sisobola kufuna musajja mulala. Nzuno ntuuse ku mpewo za TV. Kasimu mbwa gwe, bonna bona ngenda kufuna omusajja. Wama mumulumye, mukube ku namba muneerondere. Kasimu mbwa gwe. Subscribe to the Good Talent channel. You know what time it is. What we do, we'll be.